agama taji ni mendara mwechi kwa muhanda we agama kwa saha menu mkumi labi na mkaga Robert Shabura njini wakwe Mwebale munonga. Oli ku Map Media TV. Excellency, abantu bagenje woku kabize umusore n'abantu kwayoreka. Ngwatu bo ebyenyi babatera n'abika. Ebyensi ebyayena n'abantu batera n'abika. Baza kutambura mu Ugandansa, bajware kibuga se mu kaba bayaje. Ndangira abantu bantunga mo. Ntanda iba baretera. Everyone is smiling. Media TV. Mzee wewe bari munonga kuija wewe bari munonga kubanikwe Jambo kumbu. Zeni shauwa tere kajambo. Wegari mnunga mzei. Waramse wende chitambo chima chonga. Awa ntunga mumre na mta. Wegari kuhisha. Wegari mshinja ku. Mpa wanyu. Mramu wanyu. Nzakora chona chindu kubasa okeze chitinisa omuziona oli ku Map Media TV atunga mu nyino obaka nyino obutumwa okuruka wa babi babi yanjira ngu mbagambire gumwe bare mnonga okumukundire chojo che mwe bare mnonga yanjira ngu mbagambire unabakunda mnonga kandi nanye nyenda nanye ngo ngo muntu nyenda kubasima mwe bare mnonga kutichajika mwe bare kutwachira namani irizoba mwe bare mnonga yewe kwa ndio ndio mutunga mo ni prankari omka ni manya ni mkunda mnonga mwe bare
Elizoba niza kamba vite sebo jando kera nalo Oli ku Map Media TV Mapu kabwe jumbira Charles Mpanga Busiro isi Nituenda kula uka tuzo Aha radio Umriru bari Donka Ninyendo kwa gambibi Obu ni wogu ili Okimbra yukanda yiku Itwe echikombe chitu Echa National Unity Platform Teacher Politics Wenka Nituenda okubebe mbira Okuza omu Uganda insia Uganda Eyo kuingana Eya equality okwenka Nankana fena Uganda eyo businje Uganda etari mubworo Nimanya ebizibu byanyu nirukwishana n'ebizibu by'abanya Uganda bo bicweke bindi Obworo mashomero mabi marwaro mabi n'ebintu bikwishana nke Kakati bachali bange Neronja kade pasi mabusimi Tichisoboka ate tugenda kuchikola Kuchikolanga tulife na Kubanga Batu wade examples eze njauru Ebiro mkenya mavi leba Nitu wade tuwasa kuchikola Murio ni mrebo uribuwe ngusi Sente ezino kubeleza abantu mutwalo mulamba omuntu muye kayaziba Ati bamalo kuziba natekawo obulimba baloze abantu nti buli muntu ali mu West ali bulungi atenga siwe chiri amalwale okamwe malungi amasomero kamwe malungi amihanda kamwe mirungi kato chiraba so twagala okubichusa buli omuye yagalire mu Uganda ye Echo kisoboka echo tugenda kuchikola Tunulire bei ya mata Nusu bitano lita Nobasoku okurebe chitoche chango chiti Mkabaya bakuchikuza Nkumi mili, nkumi ishatu Wachi, kuwanga infrastructure wajo onona Abali mija wali mila amatoke Okenda kulita na moto katesobola kutuka yo Atemi nebintu vyali wo We are not only going to start them now. Uganda was better in 1970. Abazei abariaha ni mchimanya ngu omu 60s na 70s. Okabano basoku zomu omu iruwa iro. Without money, bakwa treatment, bakwa nengo ensia, wangarukomka. Na ye kati, wazomu iruwa iro, aboro benomanya kwawe, na wakika binomanya kwawe. Echo tetina kubera bwechiyo atogereko nyenda inywe myeto mutwaro bo butuma mu butware mu geto zona mutware mu sabuni zona mutware kubona bana sage zona mubagambe generation ya fe eino kuchuse ebintu Each generation ain't a responsibility eyo kimbe bintu it is very very possible Temukiriza mtu ena kubawula mu mawanga oba kubawula mu madini we are the same we have the same problems and it is the same solution that we must find Temukiriza mtu ena kubaloze santi muri violent we are not violent and we can change Uganda non violently yes genom 7 na banwani be bakababa bali myeto nkitwe bazom chaka Vita bantu bakwatobwe obutegeki kandi twe titukwenda obutegeki nitwenda obwebembezi twagala bakulembera nga abantu be bakosi nga babalida ziba servant omuntu yekwa ino okubera bosi nga politician oba omukulembeze nga akutya baba sente z'omuwo omusolo nga amanya tejakuba akalulu omujeko Nemu akuba akalulu mu 2021 Nemu wangula nene bakabba Eno muwesi Bandi baba siba Nebandi mwatuka ku polling station Nebagamba mama zedo kulonda Tumugenda kulonda Tugenda kubijja u My message to you is don't give up
Don't give up. Let us keep going. Let us keep going. We shall reach where we want to reach. Oh, you come up on Media TV. First lady Nazakuba. So I want to go to Nga Matema Mulivanja Uruba first lady Omukade Abawan. No Mupia Abawan. Nene vitunde vila langa Karamoja. Nga Busoka. Nga Acholi. Nga Lamo. Nga Arua. Na vyo vijakua vye nkanankana. Ne Ntungamo. Ne Kampala. Ne Mbarara. Ne Kabale. Ne Busoka. Everywhere. That is what we want to do. That is what we are going to do. Jaga wakumaliza, ebindi niza kubiga amba radio awokuwa obwire kwa agenda. Konka ninyenda kuwa sima mnonga mnonga mnonga. Na kuwa wa confidence, don't give up. The day is going to come, ona kulugenda kuchuka. Lugenda kutuka, nga kwe olabo liyala, ebe bigenda kuchuka. Tugenda kuwela muyugane mpya nga no mwana aba eri wanse chempene nga taina sente nga vela unagamba when I grow up I want to be a president. Ebisera bino bigenda kuchuka nga wadoli mtu wa ghetto oba oli wa boda boda nekuba ngo yagalo gendo kufuna operation nga teweta nga kuwela ne sente. Uganda singa kanyo nyo nyo nyo. Singa bukulembeze buluza ku bantu bafe. By now, eno wandibadde tewavayo just matter. Obula wandibadde wavayo milk products nga zili already processed. Wandibadde wavayo cheese nga wavayo ice cream nga tu exporting amusi yonna. By now, twandibadde tu processing ebintu bye mukola wano. We don't do that. Kubanga abantu fuga baga amasigale nga muli bavu nga kuwayo mutwalo gumu 15 lukumi nomulonda. We want to change that and we shall change that. Leta tuba kuichusa without you. We have to come together, all Ugandans from all walks of life. No basoku omu nyankole, no basoku omu chinga, ningo mpumbira, no basoku omu chori, no basoku omu soka. Konka itwe tuwe na tuyo muntu omwe. Tuinele zibubimwe. Na solution iliemwe. I want to call upon all of you, the people of Ntungamo. Kwa mwala wanga chikute e Kampala, namwe mchikume mwanu na loo. Njagalo kuwa sababa bubu kama wano, tutekinge example ye Nairobi e ye Kenya. Temuwe la violent. Temu kiriza mutuye na kubaga mbakola fujo. Na ye njagala mumanye, it is your right to protest for a right. Dembe ya mwe, okwe kalakasa, wemba mwe kalakasa mudembe. Dembe ya mwe, okuigirizawa na mwe. Mecho tuye na chikola katu passing a message. Mugurunji. Finally, njagala kubasa baguliwa NUP aliwano, guliwa People Power aliwano. Obera ngo inajo tambulide njagala otuwese ekifananyi ekirungi. Njagala obere nga yekwe Bobi Wine we wamwe, yekwe Bobi Wine wo mukirombe, yekwe Bobi Wine wo kuboda stage, yekwe Bobi Wine mu mugeteyo, yekwe Bobi Wine wo mu taxi. Mupasinge message nungi eri positive. Baleme kwaita abakozi ba fujo, baleme kwaita bayaye ne bagambe mwe muri bavubuka abagala Uganda enunji. We have a challenge. We must challenge the old people to know that we are also old enough to make good choices. Ebyo byebigambo by'omukulembeze w'ekibiina ki National Unity Platform, Robert Kyagulanyi Ssentamu, abadde Ntungamo, onagezezaako okubatemaatemera obugagga bwe balina mu Ntungamo. Nti singa banamuteekamu obwesige n'afuuka pulezidenti waabwe, pulezidenti w'eggwanga Uganda, bonga abanantungamo ate bagenda kumuganyulwamu nnyo. Kubanga ekisooka balunzi, ekyokubiri balimi. Obulunzi bwe bakola basobola okubufunamu. Tusobola okufuna amakolero ga ice cream nga gasibuka mu Western Uganda. Tusobola okufuna omuzigo nga gusibuka mu Western Uganda ne gusaasaanira ensi yonna. Kubanga olwaleero bakulaga nti balunzi naye amata gaabwe liita ya nusu bitaano. Lita ebamu ekopo ya mata bibiri. Lita ya nusu bitano. Choka baga basugula kwa baga lete Kampala ekikopo kimu. Boba chitunda nusu lukumi. Lita na ajiri ya mwe nkumi bili. Chitegeza nti ya tamenyeka. Ali lukumi mbitano ula kunkeka.
naye yamenyeka n'alya nusu bitano kuliita yamata. Kyagulanyi Robert Ssentamu yabagamba nti agenda bikyusaamu singa n'abakutta obuyinza. Amatooke, ettooke enkota yakula obulungi, obudde buno ewaabwe eri balitunda 12 zokka. Abaga basuubulako ne bagaleeta e Kampala okugatuguza eno. Enkota y'ettooke agikuguza 3.4 naye ng'agisuubudde 12. Kitegeeza ki? Nti eyo nkola yakwavuwaza abantu b'entungamo. Eyo nkola yakwavuwaza bannayuganda kubanga buli Uganda ekitundu kyonna balina ekyobugagga kye bandibadde balyamu ne kibafuula ab'amaanyi. Naye bakibakozesa okufuuka nti ate kya bulabe nnyo ne babalaga nti tekiriimu makulu. Ng'obulimi bakulaga nti obulimi bubi nnyo era abantu bangi badduse okulima ne bagenda mu boda boda. Naye boda boda ogivugira bbanga ki nga teweddeewo. N'olw'ensonga eyo Kyagulanyi Robert Ssentamu abagambye babeereremu bakwatire wamu balabe nga bakyusa Uganda tufune omukulembeze agenda okubeera ng'alowooza ku bannayuganda bonna okutwaliza wamu.